ye ebyenfuna bya Uganda kwe bitambulira agriculture byabulimi naye gye tukomye okukkiriza nti ebyobulimi yempaji sedduga ate gye tukomye okubisuulirira nga n'enteekateeka zonna eziteereddwawo kubanga tubyongeramu omuziziko ate ebiseera ebisinga zikotoggerwa n'abaweebwa ssente okubanga bongera okutambuza omulimu guno weka ngange enkola gye bakolamu omulimu gwabwe bakola senga vudde mu ngazeemu abala bakola kanaggweramu eyo abala bagutwala nga muliyo projekiti ez'enjawulo ezitandikiddwawo kinnuma nnyo omuvubuka okwefuula omubuyabuya okugula mukyalo n'ogule okutunda mukyalo n'ogule Kampala ebiseera ebisinga buli lw'olibeera ng'ettaka ly'otunda ddene ku ly'ogenda oggula manya nti okola nsobi omuntu atunda eka weyiika 3 najja agula ensanja 5 ku 7 okutali na kyapa n'ava gy'alina okulimi na najja ku mmere engule n'azimbawo emizigo 3 n'asolo zange 10-10 naye ng'emitwalo 3 tegaweerera mwana school fees n'okumuliisa tegamuliisa obuzibu butandikidde mu ffe abavubuka simanyi bakulu kye bagenda kukola okwongera okwagazisa ffe abavubuka okulima kubanga n'abo abali mu byalo okulima tebakwagala era ogenda okulaba nga babakaka ku kake ebiseera ebisinga tolina kutunda mukyalo ogule Kampala olina kutunda Kampala ogende mukyalo kubanga yeewagazi ne Kampala gweyayaaniranga nsangi kyaliko ekyalo bwe kiba nga kyaliko ekyalo lwaki togende eri mukyalo ewagazi n'okulaakulanyayo emyaka ng'etaano kumi bajja kubuuza nti awo wafunawo otya kimpaliriza okukyaza muganda wange onoabeera muzzukulu wa Mugema Ssentongo Dawudi yakulira okutendeka ebyobulimi n'okumanyisa abannaddala abavubuka kubanga naye muvubuka ndowooza ajja kukola omulimu omulungi muganda wange okuva mu kitongere kya Uganda National Farmers Federation UNFFE Uganda National Farmers Federation okwongera okuba tooki mu butyabwe tusobola okuzza amaanyi mu byobulimi bya Uganda nga tutandikira ku ffe abavubuka kubanga ffe percentage ennene okulima bw'okulekera omukadde n'akazi kuleka weereza maama wake emyaka omukaaga banaalima mmere eri etya nkwaniriza ku BBSKATI na muzzukulu wa Mugema neyanziza nnyo muganda wange era Ssentongo ndi musanyufu okuba nti otukyazizaako wano BBSKATI eyaffe era nga njagala okusooka okulamusa ku batulaba anti mwasuze mutya nno oba nnaffe abatulaba nange njagala okweyunga ku bannayuganda okutuusa ebirowoozo byange eri abo abafiiriddwako ab'enganda n'okubasaasira nti kitalo nnyo abafiiridde Fort Port eyo ku luguudo n'embaale n'obubenje obw'enjawulo obwabaddewo eggulo n'ekyoyogeddeko ekidyeri we tufiirwa obulamu ffenna tunyolwa era nga tubasaasidde nnyo bannaffe kozi ensonga etuleese wano yeyokwongera okuttaanya naddala ebyobulimi nga bw'okyogeddeko nti yempaji eggwanga lino kwelitambulira so twagala naddala abavubuka okulaba nti beenyigira mu byobulimi ebyo okuba nti babisoosowaza naye n'okusingawo nti okuwako ku statistics entono ennyo naddala ezikwatagana ku ggwanga lino tujja kujjukira nti ebitundutundu nga 7-10 eyabannayuganda bo babeerawo ku bulimi tebalinayo bajja ssente walala okujjako ebyobulimi yes oba okuta enkumbi yes n'abo abatakwata nkumbi oba olina ky'otuuzeeko nga kya bulimi oba oguza ebirime n'obitunda 7-10 ku bannayuganda we bajja ekyokulya bya bulimi ate nga w'otunuuliramu nti we tudda ku ludda lw'abavubuka nti eggwanga lino olimanyi lisingamu bavubuka ebitundu nga 7-10 bannayuganda bavubuka ate baana bato so kitegeeza nti gwe mugijeera gw'abantu abakola bavubuka so we tuba nga tuli bakutwala maaso ebyobulimi tulina kufokasinga ku bavubuka bano kubayigiriza butya bwe basobola okwenyigira mu byobulimi kyannaku nnyo nti bwe twali tukula bwe wakolaga omusango gwonna wabanga ku ssomero ekibonerezo kyabanga kyakulima so abavubuka abasinga bakula nga bakyaye nnyo okulima nga baga okulima kuno ate n'ekirala nti abasinga balowooza nti bw'oyogera ku kulima olowooza nkumbi eri olulimi olunaku zino lwebayita ekidima n'okeera ku makyenguba enkuba yakacyano kati ennaku zino bakatandika okussamu amagetes kulinga kigere kikalu wanyogoga abavubuka kibalowoozaako ku kulima so twagala okuwabikula obwongo nti opportunities
nyingi nnyo mu byobulimi okusinga kulima kulyo okwenkumbi. Ate n'ekirala kye tulabye kati Bannayuganda bangi nnyo kimanyi nti omutwalo gumu nga mwenkumi bbiri buli mwaka bafuluma eggwanga lino. Buli mwaka nga bagenze mu Middle East yao bawalabu Saudi Arabia okola Oman emirimu jetu emirimu jiba wa sente yes neje tulowooza nti jibateka ku risk neje twala no budde je budde ka unalinjogerako na abasambi bo mpira era story mwajirani nga wana ku BBS aba kwa kisojja yanti nga twebuza nti abasambi bo mpira bano baba bamazo ku bo mpira bikiye basobola okutambuliza ko obulamu kubanga tubola we bangi nnyonti bamara akaseera kabi nga bakubyo nga bamazo sambo mpira obulamu bubafuukira buzibu buzibu ne bage yali so, costa yetaga kusondera nalimba yigiriza nti ebyobulimi bino opportunities nyingi nnyo ze basobola otandika mu nga abavubuka kubanga abavubuka bayine ebizibu ebyenjawulo naddala we twogera ku bulimi tebalina ttaka abasinga percentage nene abasinga era oyogera ko bagamba sente tunazijjawe zigendo teeka mu byobulimi abasinga bagamba n'amagezi genyinte tugalina agasobola okukola ekintu ekivaamu sente kubanga abavubuka tujjukira nti baagala sente ez'obuliwo ayagala wakola olwaleero enkyafune n'afunawo omutwalo naye ebyobulimi oyinza okusimba n'omala omwezi tonalaba nijigenda mwebiri oba mwesatu tonafuna ku kikumi so obugumiikirizo obwo abasinga tebakola ki tebabulina so tuwa wa enterprises enjawulo obanga kitwaliise obulunzi obo obulimi obwenjawulo bw'osobola okujjamu sente amangu nga bukumachinga nga gw'omuvubuka so z'ensonga ezo zitugezaako okusikiriza abavubuka n'abaana abali mu masomero okimanyi bulungi mwami Lugonvu nti abaana bamala obudde bungi nnyo mu masomero kinnuma nno so bwe tuba tulina okuba nti tutageting ebyobulimi tulina kubijjira ddala mu ssomero omwana mwamala ebbanga eddene so ffe nga Uganda National Farmers Federation ekitongole kyatwandikibwa abalimi mu 1992 gy'emyaka nga asatu kati era nga tukolagana ne ministry evunanyizibwa ku byobulimi nga tukolagana ne ministry evunanyizibwa ku abyenjigiriza tusazeewo nti twagala okusesira kubavubuka nga tubatendeke ababali matendekera tujja basange naye n'abali ebweru tutemye empenda ez'okulaba nti tubagazisa ebyobulimi basigala mu byobulimi ate era bakolera mu byobulimi ne bajjamu essente mwami Museveni bwe yabadde ayogera pulezidenti w'eggwanga lino yevuddeko okunaku lw'abakozi yagamba nti ebyobulimi ye sekita mu Uganda wano eno obusobozi okugenerating emirimu obukadde ataano kitegeeza nti eyina obusobozi okulabirira bannayuganda bonna nga buli munnayuganda alina omulimu nga yeesigamye ku byabulimi naye ate okimanyi mwami Lugonvu nti ebitundu asatu bw'obala abavubuka kikumi asatu ku bo bakireresi tebalina mulimu tebalina kye bakolako wana Uganda buli bavubuka kikumi b'osanga buli bavubuka kikumi b'obala asatu bw'obabuuza nti okola kiga nti ndi mukweyiiya neeyiiya wano ndi mukweyiiya era njagala abazadde abali mu byalo okwata essimu okubira omwana w'omugambe nti mwana wange okola ki e Kampala tulinabangiabali e Kampala tebalina kye bakola abali ku ngu so abantu abo baali badde balima emmere ne tugifuna ne tugitunda ebweru Uganda eno ettaka lye tulina nga twasazeewo likozesa lyonna lisobola okuliisa abantu miliyoni bibiri singa tukozesa ettaka lye tulina naye wabula ku ttaka lye tulina litusobola okulimako Uganda akaseera kano ekozesaako obutundutundu 3.5 ku kikumi 35% ku ttaka lyonna litusobola okulimirako esigalawa 65% tetunagikozesa no choga suku takeriri mu Uganda naye takeriri wonga lisobola okulimirwako eriri wonga tusobola okulimako tukozesako 35% muzungu je twaliise aleboland which is 80% kuba etakali onali tusobola okulimako mu Uganda 80% kati kweyo 80% zimbe yes 20% kati yo tusobola amazi ensozi enjazi ze tusobola kulimako naye bitundu kinana tusobola okulimako naye otunulya we tusobola okulima we tukozesaako bwe butundu 3.5 kitegeeza nti tukyalina ogubangirizi gunene nnyo okusobola okulisa abantu miliyoni 10 ebi
bibiri ndoza mwenga ba Uganda National Farmers Federation chitofu mutuki ya butere of ministry ya agriculture nzenzikirizo kuba ntibalobinze chimala nabo benyinyo bokera ku machina ogama nti kiba kyabwemu okera ku machia no gamanti agriculture sector singa bana Uganda tusamanye mu byobulimi abantu obukadde 50 babera bafunye emirimu naye nga Uganda tukiriza nti tuwera abantu 50 obukadde tuliana mu bubiri na mbusatu naye nga agriculture sector teri amanga those zitekebwa mu sente mbitirivu namwe mwetuddeko n'ensonga endala gye njagala okutunuulira nti well atugamba nti singa abavubuka banyigira mu kulima singa abantu eyongera okulima n'aba abali mu kulima bagandi naffe abali meno tukabeera kati waliwo abakulabe waffeerwe ngeyo ebusubi kyamagana bagati mwami sentongo talina kyatugamba naffe n'abalima tuli mu kaba gavumenti etuyambye n'ebyo tulima badondola bidondole nsubira okuba nti wakyaliwo obunafu okusooka okwagaza oyo omulima agulimu nti omwana bw'anaava mu Kampala ngabadde ku boda boda nadda mukyalo nasanga lukyamuzi gwe yalekera mukyalo nga naye aguze motoka ngaajije mbyabulimi ajja kujja Kampala naye buli lwava ku boda boda naddayo nasanga gwe yalekayo ng'ekitogi kimukutuse naye gajagati obulimi temuli sente omanyi nti kansoke nkutereezeemu kizibu nnyo okutunuulira omuntu ali mukyalo naddala ng'omusanze ava ku faamu n'omutunuulira ng'ekitogi simukutuse n'olowooza nti ali bubi. Okay. Mwiza nokubanga ovudde Kampala nga wasuze enjala. Yenga ino muogo gwali naje muogo gubatugambye tulie. Ate tulina abalimi fere tumanyiko betulabyeko. Nga asula mu kasisira. Na yenga amataga kama onako gamuwe mitwala 5. Na yenga asula mu kasisira kitegeza anti ayizo kubata naba ku improving abine ebintu fere tuite ebiyebweru okwambala kubanga avuka iba considering obulamu obulungi. Kwambala nafune smartphone ngeno natambula atenga fijitito obulamu obulungi kubera nti oli ina basics oyine emere ejina abana bo sobolo bawerera osobolo ofune ebyo osobolo kugenda mudwayo rosaswa ne bakujanjaba ebintu ngebye bitandikirwako nayo omuntu akola akakaga ane Kampala ahizo obutasobola bulamu obo so obuzize kibuzo nti tukoze ekimala okulaba nti ebyobulimi biyambibwa. Yes, ngera Kristo bwe yagamba. Nti challenges oba n'ebizibu tebigenda kugwawo. Buli unaku wazuka w'ekizibu ekipya. Naye tojja gamba nti gavumenti erina kyekoze obanga ffe abayambako gavumenti tetulina kyetukoze. Ekyamazima kiri nti tweyongera okubiza gavumenti okwongera sente mu byobulimi. Ne program nyingi nyo tuzeetabamu nga tuziteekateeka. Okulaba nti tuganyulwa omulimi asembayo wansi. Naye omulimi asembayo wansi era omukulembeze w'eggwanga kyaza ategeeze eggwanga nti tuve ku kutunuulira obulimi n'obulunzi nga etali business. Efuke business. Ngabulaga nti gw'omulimu gwange nkola mu bank. Nkola mu bank. Nze nkola mu farm. Nze nkola nina farm yange njitwala ng'omulimi omulimu gwennyini gw'ejjamu essente. Kyeki kyatulemesezza kubanga bw'obeera n'omulimu ng'olina business oba otunda mu owakiseka otunda mataala oba otunda ngoye mwakedi ofuba okuliikiriza bizinensi yo okunoonya ba kasitoma ofubako. Oh yes. Gavumenti nga tena abaana kuyambako naye abasinga abalimi kye batannaba kukola so ffe ng'ekitongole kivunaanyizibwa ku balimi naddala omulimi oyo omutono tugamba bwe tuti tujja kuyambako okusomesa n'okulaga obutale gye buli. Naye okusookera ddala nga ggwe agenda okutwala obulimi nga business naddala kati nga ggwe omuvubuka abo yingire ogenda tandikawo faamu y'obumi okimanyi nti ebbeeyi y'akamyo ekubisaamu ennyama y'enkoko emirundi esatu akamyo n'akatale kaako wano mu Uganda tetukasatisifayinga bwe mwatusibako obugubi obugubi obujjukiro mwendeko obugubi ndozo obuzibu bwe tuyina mu Uganda tuchamukirira ndi muntu twada tunanonyereza ku business bulungi mweke jini ya eby'obulimi mwatu siba ku moringa ne mtu jja ku moringa ne mtu teeka ku vanira ne mtu jja ku vanira ne mtu teeka ku busanyi ne mtu jja ku busanyi kati akatiko kafusa akatiko mtu je katiko katuli kamyu ondaba we bale nyo naye njagala kutunuza ku kakutunuza ku mwamirugongo ogenda okulaba nga tebikoze kimala okira otya ku makya muganange sento omanyeze munansonyiwa n'ongamba nti nve ku mbizi abasiraamu mu nsonyiwe n'ongamba nve ku ntenzire kamyu
awe twagala okwongera okutusomesa amaanyi ga kamyo okunzija kukyabadde oki nansangwa katika kankunyonyole bwendi nti era ne wemba nsomesa abana abasambi bompira bwembadde kugamba juzi bennalimu nabasomesa bumi omanyi lwaki akamyu ne wobanga twauza mu meza bwetu tyo soboteka o wa gundi ya kamyu neberawo famu ya kamyu yes ate jyo tasobola kola ku mbizi embizi wetaga ekitone nya 5 ku 10 atisi wetaga 5 ku 10 bavubuka bameka abaina 5 ku 10 tandika na ekitono kyolina kati ninye dakika zizino ziri ya 28 zimaze okuyita kusawa esa tuweza machagona kolo nchai ni mugana nge sentongo Daudi okuva mbana fawe Uganda National Farmers for a Federation tugenda kuma wakati ninyo okuongira okutunulira well eby'obulimi byebiri mu sukari eby'obulimi byebirungi fena tukiriza na yetu kutete tuti omuntu ali mu Kampala asiba nga asabiriza munnamu weyo kapicho mulundi gumavuga yuto afuna ekikomando omugamanti da mukyalo batandikide wanga baba Uganda National Farmers Federation okutugamanti omuvubuka wano we wali enchayo boli awo ngenda kumawo kati ninyo okwongera okuba tochi ate mu nsongezo.